Mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda Lifestyle. Amanya nze segabo modishiti. Mbagala nnyo ina je musinziro kubanga amugoberera. Omugagga Lwasa andowoza ebyomukwano tabiina mu nnyo mukisa. Naye ate ebyokusuuza ebyabiina mu nnyo mukisa. Yagenda maso n'okubanga aganza omukyala amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi. Tebyatambula bulungi. Nazaakaawo Angel Kankunda naye tebyatambula bulungi. Yabadde agenda kwanjulwa omukyala Vanessa naye tebyatambudde bulungi. Sawa zineno we twogerera omukyala oyo eyali agenda okumwanjula bapepeya n'omuyimbi abaza baza. Naye alaga nti naye ayinayo mukwano gw'omulala gwali mu kupepeya naye. Era we katalijirya yandivaawo naye. Yandivaawo n'oyo newankubadde sawa zineno akyagamba wa uyo mukwano gwange tewali kyamaanyi nnyo kigenda maaso naye. Kale musajja alina ssente naye omukyala anaatuula ewaka akyamubuze. Baafunako beebo ba one night stand n'abo baabeera nabo omwezi gumu ne bamuggyamu kye bamuggyeemu oluvannyuma ne bamuleka awo. Ekirungi tebamuleka seke bamuleka era akyalinamu ssente ze awo omuwawo credit teyeemalaamu. Bwakuwa emmotoka omanya nti enkeera asobola okudda n'agisika. Bakolera bizinensi era z'abasigazza zennyingi. Kale zeze embeera ze kuviira ddala ly emabega ku mulembe gw'aba Juliana ku mulembe gwa Desire Luzinda mujjukira omwami oyo era gagenda maso n'okubanga gafuluma agalaga nti yandibanga n'abo yabaganzaako. Naye lwakuba tebyatambula bulungi Desire Luzinda yakomekkereza agenze mu ggwanga era United States of America era kati ne waba akomyewo mu ggwanga era Uganda nti ali ku Shirley Dickson. Zisuubira nti baddamu ne bakwatagana nti basule bonna ebyo byaggwawo. Kati awo nga nvuddewo waliwo omuyimbi omulala ono nonno naye atwandi muyise nti Silent Bana. Ono Walikaga nonno abayimbi abamu tebatera kuganza bayimbi bannaabwe naye ono ebyo tobimunyumiza. Gwe bobanga oyina ekkubo w'oyagala okuyita ofuko wakabi ye takulonza lonza asooka n'akuteeka wali ewaka n'agamba kye ekiganye wayase ne musooka mubaako awo kye mwekolera. Kati Walikaga ono omwetu abadde mu ntalo nnyingi nnyo ez'abakyala ate era ayogeddwako bingi nnyo ku nsonga z'abakyala. Mwejjukirawo amawulire agaafuluma nga galaga nti ono yagenda maaso n'okubanga akozesa ausigalo we eyali amulabirira ewaka. Musajja muwulu mu bigambo bye alaga nti ayina emyaka 42 egy'obukulu era ayongerako n'agamba nti ayina n'abaana abali mu secondary. So tolowooza nti nno amuvubuka muto ate ekyewuunyisa ono gw'olabirako ddala ewaka ewuwe yadde mmeeya. Ebiseera bisinga bakulembeze kizibu nnyo okwesimbawo nga talina mukyala naye ono ayina amaka omutali mukyala. Talinaamu mukyala, talinaamu mukazi, yadde n'ogu n'omu yeebeerera mu makaage n'abeera omwo mu mpola mpola nga talinaamu muntu n'omu. Kati kaakati teyeegaana kuba nti yazaala mu muyimbi Kemisera omwana. Ekyo akikkiriza agamba nti oyo muyinamu omwana. Teyeegaana kuba nti nno ye ne Sasha Brighton baaliko mu mukwano. Ekyo takyegaana. Era ono y'omu yagenda maso n'okubanga akuba akayimba bwino bw'omutembeeyi yali akakubira omwami Ssaalongo Kasawuli Samona. Abamanya ebizigo bya Samona ebiseera ebyo byali by'amaanyi nnyo era ono y'omu ku bayimbi abagenda maso n'okubanga bakuba akayimba akaasuula ebizigo ebyo. Kati bagenda maso n'okubanga babirubulandinga ne baleetamu skin care naye mwatu nakyo ne kigenda maso n'okubanga kigaanamu okwatayo olw'oluyimba olwo olweyagenda maso n'okubanga akuba. Oyinza okumbuuza akayimba kamukomyawa yakomekkereza abamututte mu kkomera mu kumusiba eruzira abwatu yavaayo n'akayimba kamanyikiddwa nga bwino w'ekkomera. Bwino w'ekkomera yakakubira ddala ne kakola nga tottola ebyo byasanze mu kkomera. Nonno agafulumayo gaalaga nti ono mukyala wa Ssaalongo Kasawuli yali yamuganzaako era baali beeyagalako oluvannyuma munnange n'amusinga ensumika era n'amumutwalako
ukakana nga muwasiza na muzaramu na abalongo. Kati awo nga tuvuddewo mu 2:13 era gagenda maso n'okubanga gayitingana ti omukyala Rema Namakula ono yaliko muganzi wa Edilisa Musuza era ali mukyala mu maka agali eyesseguku. Oluvannyuma n'abaayo wetwogera katali ne Dr. Amza gagenda maso n'okubanga gafuluma nti ono yali abaddeko mukwano ne Walikaga newankubadde nti ebigambo byayitingana bingi ababimungesa nabatuka n'okugamba nti omwana Rema gwe yazaalira Kenzo ebiseera ebyo nga bakimusibako nti alina okubanga wa Walikaga. Mwabiraba ku social media Kenzo nga bamuteekayo n'ekifaananyi kye ne Walikaga ne bamuteekayo eri ekifaananyi kye ne Amaro ne bamuteekayo n'ekifaananyi kye ne bagamba ddala oba olaba omwana waani newankubadde nti asirise teyejjusa era bwe gatyo amawulire gagenda maaso n'okubanga gayita era ago ne gaggwawo paka we twazuula amazima nti omwana wa mwenye omwana wakana kambata Edilisa Musuza naye era nga womanyi nti tewali wavamukka nga tewali muliro era kitegeeza okuba nti eyo nayo alina okubanga yali atezeeyoko ku kibatu n'alaba biki na butya we bitambula. Kale bayimbi bangi nnyo tebatera kwagala bayimbi bannaabwe naye ate wanero tulina abayimbi be tulabanga bo mu kuganza bayimbi bannaabwe mwana wattu mmo mujjukiraawo omuyimbi Aruna Mubiru yagenda maaso n'okubanga aganza era naye yaganzako omukyala Kemisera newankubadde era relationships zaabwe tezigenda maaso na kubanga ziwangala ng'ovuddeko baneeno abakiyingira nga bakimanyi b'olaba ba Geoffrey Lutaya n'olaba n'abalala naye baneeno abalala abavubuka mwattu ababiyingiramu nebigenda maaso n'okubanga bitagala. Kale oyinza okwebuuza Walikaga lwaki tawasa mwattu naye alina ensonga ze. Ekikulu kya byonna ebintu ebiwasisa omukyala okumuleeta ewaka oba ensonga lwaki omusajja awasa alaga yaabiina alaga ayina abaana ekyo kijjawo kiri eri abayinza okulowooza nti omusajja ono atazaala ayina abaana ekyera atoddayo ne weesudiya n'ogamba omusajja layika talina maanyi nedda ayina abaana newankubadde mu bwammeeya bwe abwalimu ekyengera talina mukyala. Kale katulinde tulabe omuyimbi Mathias Walikaga mukyala ki gw'anaagenda maaso n'okubanga atulaga mukyala ki gw'anaatuleetera kubanga era waliwo n'abayimbi abalala nga ssaawozi nitumanyi bakyala baabwe bajja kubuuza mukyala w'omusumba Pastor Wilson Bugembe mwana wattu atojja kubanga omwogera kubanga talina n'omu gwe yali atulaze kiregeeza abantu gye bali nga tebalina bakyala ng'ate ba celebrity nga naawe w'obeereyo mu kazigoko ng'oli mu myaka 40 naye nga mwana wattu tolina mukyala. Kale bwe bitwe bitambula saidi eyo anze segawa mmoleshini.